Olwaleero ekitongole ki NEMA kizzeemu emirimu gyakyo egy'okusengula abantu abagambibwa okwesenza mu lutobazi lwa Lubigi. Olwaleero batandikidde ku ssengejjero lya Kazambi ery'ekitongole ki National Water and Sewage Corporation. Wano wabaddewo abafumba emmere, paaka ya takisi era wano abantu bakkiriziddwa okusooka okutegula ebintu byabwe. Olwaleero babadde ne grader bbiri, emu emenya ng'endala bw'egogola emyala egyali gyazibikira. N'ebitooke ebisangiddwa nga byasimbibwa mu lutobazi luno nabyo tebitaliziddwa. Abatuuze obwedda bakola kimu kya kukolima ng'eno NEMA bw'ekola ogwayo. Bano baffe tebalina kyakulya. Pulezidenti Museveni ali ludda wa? Ali ludda wa? Atugasa ki ng'omukulembeze andituyambye? Tunuulira emmere naye bagiyeemu egundi ennyama Tetulinawo netetufuwami mutuyambe gavumenti eve etuyambe. Ate eyo mu Bwaise 3 mu ggombolola y'e Kawempe abavubuka balaze obutali bumativu bwabwe olw'ekitongole kya NEMA eno. Bano babadde bakutte ebipande okubadde obubaka obuliko okwemulugunya kwabwe. Abantu badde basasula busuulu, abantu basasula KCC emisolo gavumenti, ate kati mujja mubamenya. Musooke mubaliyirire sente zaabwe zonna zonna ze bazze basasula gavumenti. Ekisinga otuluma, omuntu abeera ku tractor ng'asenda banne bw'aseka. Fine, oba onoonya ssente, babeera bakutumye noonya, nebeeramukko omutima ogw'ekisa. Bano baweze nga batagenda kukkiriza kitongole ki NEMA kumala gabasengula. Nze nkubye ekyoyo, nfunye akasente kange, nze nguze puloti mu Bwayisi, nzimbyewo akarumu kange ak'emiryango ebiri n'abaana. Leero bali mu kutusenda. Mu Uganda tulinamu abaana n'ebyana, kubanga eriba nga tteeka, if it's a policy, yandibadde ekola ku bantu bonna, naye lwaki okukwata n'olondobamu nti bano eno baveewo, bano basigale? Bakulu ba NEMA, ffe tulwedde okuba eŋŋanga, kubanga ne division yaffe twagenda nga tebalina kyebakola ki, tebalina kyebamanyi. Omwogezi wa NEMA Naume Namala agamba si baakukoma mu Lubigi yokka, wabula baakugenda ne mu bitundu ebirala ebiri mu lutobazi nga badda Nakawa. Mulimu Kinawataka, side y'ekyereka, ne Nakawa industrial area ne Kyambogo, waliwo Kyetinga. Namala agamba ebifo bye bamaze okusendamu abantu byakukuumibwa butiribiri okulaba ng'ate tebaddamu kubyesenzaamu. Okukuumawo kiba kitegeeza nti tujja kugyamu ebiwuna, foreign debris and things, bitwalibwa awalala, ate tukuumewo nti nno abababaddemu ate tebaddayo. Bwe tuviiridde mu Lubigi ng'ekitongole ki NEMA kituuse mu Nabweru, nga ne ku ludda lwa Kawaala banaatera kuba ennaku ezaabaweebwa 21 zinaatera okuggwako. Hasfa Nanvuma, Agafa eyo ku Spark TV.